Bei mukama kyabawadde mukubire mukama mu ngalo ez'amaanyi. Bombi teboogera boogeza obubonero bandibanga teboogeza mu mwana naye nga boogeza obubonero. Basoma ebitabo babiyita era nga mu kaseera kano ayagala kwogerayo ka speech ka dakika 3 nga bali mu ddiiro bwe bafuluma. Kale kamusabe agende mu maaso ne ka speech. Kama mulungi ekira kyonna omukama mulungi era zembeera okusooka nakukwebaza katonda olw'ekiseera kino. Amaanyi agange nze Musoke Derrick, mukyala wange omulungi oyo Mebo Musoke. Tulina omwana omu Kanyama mumulaba olwaleero lunaku lulungi naye mu kusooka nandiyagadde okwebaza buli omu azze bonna abaze mu bitiibwa byammwe abazze tukyalirako olunaku olwaleero. Nsanyuse nnyo kubanga luno olunaku lwo mazima. Omusajja kituufu alaze mbu alina empisa ate asazeewo okujja okutukyalira ffe baganda b'omuwala. Olwasooka mukyala wange twamala okugattibwa ekiseera kyekimu omukono ajja n'agamba nedda nga bw'osomye nange nkuyizeeko nange kenja kukola kyekimu muganda wo nja kujja mu kime. N'olwekyo agezezzaako yasalawo n'asalawo mbuno nja kubeera omuko olunaku lwaleero. Mulinde kadakika katono nnyo bwe temuraising anticipation zammwe mu kaseera katono nnyo ajja kuba ajja. Nandyagadde okubakubiriza akantu katono nnyo mwenna abatudde wano. Mbasaba obufumbo bwo bulungi era mbasaba mwenna obufumbo mubugendemu kubanga bumubeera awamu mulina okubeera strong nga embeera yonna yonna ejja ebayugayuga tebeerawo. Ate mukkirize nti obulamu bwo buweramu okukuumibwa tebiba byangu ebiseera ebisinga muvaamu okukka n'okwambuka naye kukya byonna kisinzira ku ti mulina okwesigama eri Katonda. Mu buli mbeera yonna yonna mwesigamani Katonda. Nsuubire mulaba nze ne mukyala wange tubeera ffenna twakabeerawo mu bugatte omwaka gumu tetubiize byonna bulungi naye tukyayiga. Kati mbasaba mwenna abavubuka abali wano mwenna mutuyigireko ne bano abazze olunaku lwaleero tubayigireko. Si budde bwakwonoona buna anedda abakyala sijja kwetantala mu ebyo naye bizogamba akatubeere ffenna enkya ne musuulawo nenfuna omulala era ofunye omulala olinga mutusanga ngoye oba osambanga kapiira naye mulina ofuna omu yajja okukumalira ebyonna byonna mubeere wamu lwaki mukama akwongera emikisa kwolwo omu gwofunye. Sagala kwogera bingi nakwonoona budde akazindiro kakazeewa ensi. Kale nga tannavaawo mugamba asooka abeerewaawo. Nja kusaba ffenna tugenda kuyiga bwe bakuba engalo tugenda mukubira engalo bakola bati tuwanike ffenna engalo. Kati awo tubakubidde abantu abo be mulaba basobola okuyimba era ngenda basaba anyimbiremu oluyimba lwe yayimba ku mbaga ye lwanyumira nnyo era lwankwatako lugamba nti talina kimulema talemwa lwewaawo lwenjagala olwo. Kale ani akwata bebi lindako basooke bakwate bebi bagala kuyimba bwobi Alex jangu okwate bebi sanitayizi nga tonnakwata bebi lwewaawo bagenda kutuyimbiramu oluyimba lumu korasi nga ziizo n'oluvannyuma tunagenda maaso. Kale bakameramani mugezeeko ko okudda mu kapositioni nga kali wewaawo tova nnyo mu frame bagenda kutuyimbiramu. Tuyanzeke. Kale oyo ye Musoke Derrick omu ku baganda ba Betty n'ekyana kinne ne bebi ndowooza mumulaba. Engalo ziriwa talemwa Katonda waffe talemwa talemererwa talemwa Katonda waffe talemwa Katonda waffe talemwa Katonda waffe
waffe talemwa. Yesu talemwa, Katonda waffe talemwa. Talemwa, Katonda waffe talemwa. Yakwata sitaani nakayenya nakasamba ne kagweri. Yakwata sitaani nakayenya nakasamba ne kagweri. Talemwa, Katonda waffe talemwa. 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 Yakani nakanyenya Subi sente zawedemu. Nenda mzee. Omwana ndikwewunyanga ngeri gyali kuwemba bulwemba luno. Lindako. Newune bana bainenga nenda munga tibasibala nakwembera Yesu. Wewawo. Kyewuniza nnyo. Omuzindalo kuse wansi interpreter. Ono aliike makange ekinsawo yange olowooza nga oti mwena azira nsawo ndivaamu sente. Wewawo. Gamba situkayo nowembu abantu bali sente oswanangaku. Wewawo. Alex. Abantu ne sente nga wekwenda okuwaka omwami ole muwe kumangu. Abantu abo be mulaba. Muwe sente. Subi. Waye mzee. Eyo family gye mulaba. Yesu. Bafumbiriganiddwa mu bufumbo obutukuvu. Kati ne baby obuba olira mututte wa. Bakubire mungalo, bakubire mungalo. Bakubire mungalo. Naye nakyayogedde n'agamba nti beera n'omu era nywerera ku omu. Haleluya. Haleluya. Amen. Mukama mulungi n'osanga olinga alina oluyimba ne wamugamba nti genda mu kkanisa mu pasita yanyiizizza. Lwaki? Pasita yanyiizizza. Nti ate lwaki? Abalina sente musituke, muzee yayogerenga nga musituke ategerenga bembisala bwe ku sente. Weewaawo. Ogera bwogerere mutambule. Weewaawo. Mwide. Kale. Mwangu okuma bintu bya sente kuwaako ono kaseba ali kwembanga. Live on Happy King Uganda in Massachusetts, USA. Kale mubanga olina ebikere olina obudde weewaawo mukama mulungi engalo ziriwo ab'enjeru olaba ne taata mmira biyimukiddemu naye tatumye yeesitukidde weewaawo ye Yesu yakola ebyo byonna weewaawo Kubanga sente mbawe sente. Kale sobe Muzee sente balekere kwa abantu bakolanga. Selector. Abantu musooka mulinda bali kusituka mwidasukanga nga mukola guwere musooka mbawo. Kale tweyanziza nnyo tweyanzege. Derek, thank you very much. Awo ayinza okuddayo neyetuulira abantu bawubireko nga bwogenda basewo ne banyamula bessanyo bw'oyogera n'okutambula otambula naye ng'ogamba mukama ebyange baabo tayogera tawulira naye ng'essanyu lya mukama ge maanyi ge. Haleluya. Kale Suubi tunyumize ki ekibadde mu ndeebe. Muzee nenda kusiima busiime era bannange mukaseera kano bakasobola kwetu